binyo okubera omuntu ali ku level ngeyo kubanga tali knowledge boku bintu ebimu ate ebiri important ebanga ebana emundeke mbulirire kana akasajja mundeke mbulirire kana akasajja kana katayina bwongo ezo mwefude ekirala mu Uganda ya feno muloza Uganda yammwe muloza Uganda yammwe nekamba bulire muganda wange bine bintu bigenda kugwa kati tebigenda kugwa kati bine bintu bya ddala ojabite bya mwebi bya bulibo obubina ebyo mugenda muli abantu obubina ne bine bintu bya ddala nze nkubulira gwe gwe kasajja gwe kuloza okuyimba kye kimu Uganda kuloza weyita kimu Uganda muganda wange ne bintu bidabanga ebyo byokusaagasaaga ne muganda bine bintu bya ddala kati kagambe ekintu kino gwe Kenzo ne bannu abali mukulya sente z'omuyi w'omusolo sente zaalikoze enguudo mu kibuga amazzi gajjula mu kibuga mu mayumba g'abantu ne gatwala ebintu sente bazikutte baziwadde mu obumbi asatu goloza kikyokyamanyi nnyo kyongera ku ggwanga lyaffe ggwe weefudde ow'ekitalo ennyo naye kati kagambe ekintu kino Kenzo nze nkubuulira mu balabe bange bennyina mu Uganda mu balabe bange oyinza okugamba wena bamulabe bongenda kukola kitwali kye ngenda kukola naye muganda wange ebintu bikyuka gavumenti enne erikyuka ggwe nze nkubuulira simanyi oba olidduka nabo ne gavumenti enne erikyuka gwe kasajja ggwe ffe tulina obusungu bwaffe ku mutima muganda wange baganda baffe bali mu makomera baganda baffe babasse bababuzizaawo musinikira ebintu bino mmanyo nze newe naaliraba sirabye ku gavumenti ndala mutabani wange aligiraba neera ndi mulaga balabe bange ne mugamba abo balaba abo abo bakenza abo be balabe b'ensi yo ndi mulaga ne mugamba abo be balabe b'ensi yo kuba busajja mmwe mutumazeeko emirembe mu nsi yaffe mulowooza Uganda yammwe mulowooza Uganda yammwe mutumazeeko emirembe naye nkulayira n'abaana muzzukulu wange ndi mulaga mbu obwo obusajja nkulayira ggwe n'olifa n'olifa nga lusasulidde abana obo balisasulira eggwanga lino nze nkubuulira balisasulira amaziga g'abantu muli ku maziga g'abantu muli mukudaala kyogedde kyennyini okoledde ddala ensobi mbu Bobi Wine yamala mu paliamenti emyaka etaano kakasa yamalamu emyaka etaano yamalamu emyaka etaano ye Bobi Wine yali agenze lwanirira abayimbi ensonga ezaali zimukwatako zaali nnyingi nnyo mwali muto ogikwatako yakulira otawola otogikwatako gwe gwali omuntu omukulu gw'otogikwatako ngaddambya mmwe mbusimanya copyright lo kati kankubuza ekibuzo gwe kasajja gwe kyogamba Museveni okusayininga obusayininza etteeka kitwala myaka nasayininga etteeka mbu etteeka lyagundi lya copyright lo kitwala myaka miramba ekintu kyagenda oteekako obuteesa omukono nene nemubeera mweyagadde muli muzi woteeri muli ku sente zaffe abaliwo omusolo enguudo zirimu ebinnya be bakola byebigwa mu ddwaliro temuli malagala amasomero mafuga gwako enkuba etonya kati amasomero gavaako buli kintu obusolya buvaako ku masomero nemwe mweyagadde mu ggwanga muvuga zivyeiti tetubaganye vugeiti nemuleme kudalira mulamu w'abantu mmwe gwenze nkubulya bino ebintu birabanga ebigenda okukoma wano naye tebijja kukoma wano gavumenti nejakyuka nemujja kisasulira ne mu gavumenti ya amini mwalimu abakisasulira naye nemwenu mmwe bakenzo mmwenu ya Museveni mugenda kisasulira nze mbabuulira bino si byakusaaga mwe mujalaba ng'ebyokusaaga ffe tulina obulumi bungi ku mitima mujja kisasulira busajja mmwe.